kolasya musigamba sente ekute wasi wasi na waguru bro mwezi gwa bwe ne musajja gwe bro mwezi mto naba yo kola mazima dala bro kola musigamba sente ekute wasi waguru Shame, Name to Flabba Wolfanana. Yes, Shame. Me for so gambambo, or you are not sooner have soonest, or run up for in that old gambrekurum. And every gram, who is he? A cigarette and give a day, you can have. Or should thou next again? Bwa fwa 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 kushik mtu fondaba obulumi bwendi munetaaga kuyamba sina mfumbiro oli mutamiro wabula tochinkola kati nonga abantu nyo de sente zo msaja za kwaddo kusindika ehiriwa si mvakunwe sente zanga sinanywa kusente za mpuka sente zo nyo dozi jewa sente zibadde zanga Wazikoze budechi Otu vango bie sente zo musajia Tugenda kuswala mwami wange Soro mela busanya mpela ya uba Walumbi imu kakupa Ata mrejeza ange toziba Tochingamba sente yo musajia jaku wado kuweleza Ojikute no genda no jinywa Soro mela Mpuga ya mpade sente nga zanga Yes. Yakuwa desente noto ngama antiwa kuwa de kusente nange nebaze. Ngumwebazaz. Yes, uwa denza. Wabajunga simpa. Mfakunyawi. Wabajunga gana kukambe mama. Musoro mela vampa desente change. Osikwato zinzite kwa hizi. Obubusiru atemba kwa standard. Mukazi obw'eddandaaga n'ekyokulya enjala ennuma sina na gafumba wadde okungulako otuzo otw'ebitaano nze sanyumya obadde tulimukuwa tulaba ekisaga nti mpakunwa ezisigaddewo ezo ziriwa bezisigadde nyeri wapereze n'ensiga zopalansi supapamupamu tolenya soro mbera amyura freshband Nga sasa kubalaba. Chechiriwa. Ha? Muri mutia. Hey. Ogambuti. Njendi. Ha? Njeba. Kali. Hey. Njeba. Nkali. Uri bulungi. Ndi bulungi. Nkwendi kuchalo. Hey. Niyo chimanyi mbade sisubia na gwe na kuba ko chonyega chonna. Nani? Egwe. Nze sinigira munako. Eh? Ah, kati nzezira kwebyo nyige nga nyigiramu abatalina. Mwambala bwambazi kunyuma. Era bwe mundabira wano, ndi mukupanga bulamu. Obutya kati. Era bwe mba muzinya bwe musobola okutandikira. Nnyina kuba wa mulimu. Nzikakoza sisemba nakyo. Kati njagala mbabulye wano bwe mundabira bine ebigere nkoye bukoye mpumudde munnoonya kifo. Njagala kukola business bange kuno kuliko obuyumba obwala isiraisi mu mtu waso okolera mu ka business kati kwe kubala bwembalabi ni ngamba anti lwaki siguwa bano muba musobola mba wo mulimu munonye mubere ba block kakoza wabiani wabiani anti kati yendo oza goloza bekade nyina kuba eh anzi sirina mu bi mu just enough bwango bwa mu bunafu yes kakoza hoje wa cent acha kati obuzo okole chinze ndi musajja mukozi ntetenkanye nsiba bet Hey, kati chicha chingano kula sente zimbanja kati. Tichiri wo, echintu chimu, mba omulimo. Ukimonya musajja nzo kubaya funa sente. Ya. Omuntu yenna buli oba tolina kukiriza. Nze nkugambye nasiba akapapula kanga akasente nina. Ebyo kutula wano nkoye bukoye. Nga kasente meka kakoza. Ndoze mitwalo ngisa pesa tumuzi. Mba wero mwe miezi 3. Kati fetu funira mu wao. Anti mbagambye ngenda kuba we mulimo sente za ba bloka. Mwe muli ba bloka muli ba chirebe. Njagala mba uwo mulimo kakoze nchimaka yimba ke mtu asatuka bakatono anti ekizibu kya mwa kirere so omuntu akuwadde omulimo oyagala te kwawulira ku rent njagala kukuwa mulimo ononyeza akayumba then sente eza mweza abakozi kwezile nyenda kuba wiza kuba kati nonyeze ekifo mpulira nkoye kakoze ngacho se nagamanga onichai chimkwese byonna bwavu tiyaina mukasente
Na yu mtu wachuka. Na yu mbele kwetu. Katu nangi kakasiza la lika senta aziti nao. Na isi mwangu wako esinja. Kati chukufunye tutia guka. Achikati ya temu mani. Mugende munu unyo anyumba mje. Zingenda kuba waka senti. Mabagaga mchuka. Wafune simu. Asindama kufuna simu ila jenda gako. Nenda kugula simu. Ulumala. Munu unye nyumba. Wali mumanyi wo kukibanda mbao atenda kuzinonda mujja musotya kukibanda ne mujja mukulaba film mujja ku mujja kunkunda ba era kati njagala mwemba musobodde mujja musanga okukibanda mumbulire muti akayumba tukafunye then intandike business nganzo omugagga time la bise ah onkaza kakoza tabula mujja mufuna mujja kunanda mumanyi muino omukisa gwa mali mugenda kolera kumugagga ayumba akamwa tutunye byense bibamalira mbwire imugende muyiye tetenkanye nga nonde se mwaka mugende mukole mugende muyiye bali bamanyi na senga ba setting mu mukazi ya sina Okomyewozo n'emitwalo etano onywedde minywe ddala mwami wange. Boli nyamba kiku nsi kuno ddala. Atunye sewunyisa site kusinywedde nzeka. Tuze mbadde n'eminywanyi jange. Senesa, gavana, poti ne wabadde n'omulala mukwano gwaffe. Bamuyita katwampa. Katwampa anywa. Nejjusa ekisirani ekyankeera ne nkusanga. Obe yakera ku macha nanzigulira oluggi ne nkufumbirwa. Somera sopita kisirani ndi mwami. Olimba. Akasinga kale wachi lyoguzeemu kale ine tumanya nti akasimu ko kagenze mu line kiwedde. Ne buli kimu olinda nze zemba njukulu redde ndi mu radde ndi mu bulumi. Ne kyosobola kunyamba. Kasurumera. Wali bado sanukana usiru. Erusina susuruza. Ngamba surumera. Sente zona enzu kwa sensi ngwe tala kwa tisu leka kunyiga hiyo rai kai ndo nosumeve mtika mfunasimu kuchani kwa kuba haro tuwele mkwogera okubeta zimcharu ngena na kufumba bidodo vye nanoze sina sente zigula mbele zona sente mituale tano jinyo doji mazeo Sinyedezeka mwezene gavana mwezene senate wakupa zemba de boss ngangwiza soro mero yizi tuyiga you are spanish happy and you could annoy soro mero soro gendo no kankwekewa zio kangende nukoreshi ngeze wano Mizama kere nda ganyola sina che nalide umwami aze ku mitwale 5 anywedde kulire nembera njukoye nkoye akasattiro basattira